Olukiiko luno lutudde mu maka ga Pulezidenti Museveni mu kiro ekikezezza olwaleero okusinziira ku mwogezi w'ekibiina Emmanuel Dombo. Akasengejja kagenda kubeera kakakalingira yenna abadde ayogera ebyensimattu ku kibiina abadde ayisa olugayo mu ssentebe w'ekibiina oba oyo ng'amabanja gamuli mu bulago waakusuulibwa ebbali. Bino akakiiko ka seeke kaakubisalawo ku lw’okutaano lwa wiiki ejja ng'era empapula eziriko ebiboogerako zaakwekebejja bulungi. Kati seeke etunuulira ebintu bingi nnyo n'esalawo kyekinaakolebwa. Naye bw'otunuulira emabega gye tuzze tuva, emirundi egisinga abajja basindikibwa mu lukiiko lw'ababaka aba NRM ne basalawo nga bayita mu kalulu. Ku luno tetumanyi seeke nga bw'egenda okulungamya, tujja kulinda tumalabe nga seeke mmaze okutuula tulabe ki ekinaaba kisaliddwawo. Dombo agambye nti amannya g'abaana babayiseemu ga kuweerezebwa mu kabondo k'ekibiina aka paalamenti kalondemu ababaka mukaaga okugenda mu EALA. Paalamenti ya EALA etuula mu kibuga Arusha enkya mu Tanzania. Ababaka bano basuubirwa okulondebwa obutasukka Septemba w'omwaka gano kubanga ekisanja kya EALA ekiriko kikoma mu Desemba ng'amateeka agafuga EALA gagamba nti olukiiko olupya lulina okulondebwa ng'ebula ennaku 9 ekisanja kiggweko. NRM nga yesinga ababaka bangi mu paalamenti eronda ababaka 6 ate ebibiina ebivuganya ssaako ababaka abali mu paalamenti kuwannamunigina bagabana ebifo 3. Dombo era agambye nti seeke ya NRM esazeewo obukiiko bw'ekibiina okuva ku byalo okutuuka ku mutendera gw'eggwanga obutalondebwa bugira bukola emyezi 6 okuva kati ng'era oluvannyuma baakusalawo ekinaddirira. Buli luvannyuma lwa mwaka ekisanja ky'akakiiko ako kiggwaako. Kati paalamenti yerina obuyinza obw'enkomeredde naye ng'abantu okugenda ku bukiiko obwo balondebwa bibiina byabwe gye babeera. Kati ffe mu NRM ekisanja ekyasoose ababaka baffe bakoze bulungi nnyo era ne bagamba nti okubasobozesa okuyiga n'ebyo bye bataakola obulungi babongere ekisanja kya mwaka mulamba banyikize bategeere nti bwe banaamalira nga basobola okulungamya eggwanga oboolyawo n'okusinziira awo ne baba n'emirimu emirala gye bakola singa baba bavudde. Agambye nti ababaka ba NRM abatuula mu bukiiko bwa paalamenti nga bano balondebwa buli mwaka kyasaliddwawo omwaka omulala gumu. Dombo agamba nti ssennyiga omukambwe yaleeta omuggalo gwa myaka 2 yasannyalaza nnyo emirimu gy'ekibiina.